tugenda batutunulira ekirooto ekya enviiri. Enviiri abasinga babadde bakiroota nga bakitubuuza ekirooto kino kitegeeza ki. Tugenda kuba nga tukitunuulira. Ekirooto kino kyawukanamu mu baami ne mu bakyala, meaning kyawukanamu. Okugeza meaning y'omwami okusalibwako enviiri n'ey'omukyala zisobola okwawukanamu okusinziira ku ngeri ekirooto tekiba kifaananyemu. So olwekyo tugenda okuba nga tutunuulira mangu nnyo kitugenda kuba nga tulwawo, tugenda kukiyita mangu. Abayibuli yogera mu kitabo kya Bakolinso ekisooka essula 11 olunyiriri olw'omukaaga. Bayibuli egamba kuba oba ng'omukazi tabikkibwako era asalibwenga enviiri, naye oba nga kyansonyi omukazi okusalibwanga enviiri oba okumwewanga abikkibwengako. Mukama yeebazibwe. Kubanga kyansonyi ako kenjagala okwate. Bayibuli egambye kubanga kyansonyi omukazi okusalibwangako enviiri oba okumwewanga abikkibwengako. Tuboke tugende ku 15 tugamba otya. Naye omukazi bw'akuza enviiri kye kitiibwa gy'ali, kubanga ye yaweebwa enviiri ze mu kifo ky'ekyambalo. Kubanga ye yaweebwa enviiri ze mu kifo ky'ekyambalo. You shall bear with us. Oluganda si lwangu. Mukama yeebazibwe. Ebyoluzungu bibyanguwa. So enviiri tulabye nga wano kya kitiibwa okusinziira ku kyawandiikibwa, naye tulaba nga kyansonyi omukazi okusalibwako enviiri ze. Bayibuli etugambye nti obanga mukyala sazeeko enviiri ze abikkibwengako. Kitegeeza nti Mukama yawa omukazi enviiri nga akabonero ak'okubanga abikka ku kitiibwa kye. Ng'oma akafaananyi singa abakazi batambula ng'emitwe tekuli nviiri. Ekiswalo ekibeeraawo toyinza kukyebeera ng'emitwe gyakawalaata. Ife abasajja ne betusala akawalaata tebaba buzibu, naye omukazi asale akawalaata atambule. Yenna abawulira nga aweewuse, yenna awulira nga talina confidence, yenna awulira nga aswala. Mukama yeebazibwe. Lwaki? Kubanga batugambye kyansonyi omukazi okusalako enviiri ze, kyansonyi nnyo ddala. So now enviiri ziri representinga ki mu kirooto? First of all, waliwo ne story endala, ndowooza zino mu story ze tuyinza okutunulira ku kirooto kino eky'enviiri. Story ya Samusoni ye tuwa ekyokuyigirako ddala ekisingira ddala obukulu. Bugenda mu kitabo kya Judges essula 16:19 paka ku 21. Ojja genda osomebwa awo. Samusoni yali musajja w'amaanyi. Mukama yali yakola endagaano ne bazadde be nga tannaba kuzaalibwa, nga Samusoni naye talina kubanga asalibwako enviiri, kubanga Mukama yamuleeta nga alina special purpose, ng'alina omulimu gw'alina okuba nga akola ki? Ng'akola. Enviiri kaali kabonero akalaga endagaano ye ne Katonda, era amaanyi ge gaali awo. Mukama yali yagasse awo mu nviiri ze. So omukyala alina okubeera n'enviiri zo nga nnungi mu kirooto. Kirepresentinga pride, kirepresentinga power, kirepresentinga glory, kirepresentinga destiny, kirepresentinga purpose, kirepresentinga anointing. Mukama yeebazibwe. Okuwulira ng'oli confident ng'omukyala, ng'enviiri zo zirabika bulungi, era obeera mu bantu ng'oli confident, kitegeeza nti opposite nga tolina nviiri zo, mukwano we kiba kiswalo. Amaanyi go, Mukama yeebazibwe. Ekitiibwa kya Katonda, amagenda go, amafuta. Okuluzinga enviiri, oluzinga amaanyi, oluzinga anointing, oluzinga ekitiibwa kya Katonda, oluzinga pride yo, oluzinga purpose yo, oluzinga calling yo, oluzinga destiny. Tugenda kuba tulaba kubanga Samusoni bwe yaluzinga enviiri ze, yaluzinga ebyo byonna bye njogeddeko. Samusoni yaluzinga amaanyi ge. Story mugimanyi, nkibanyumize. Omusajja gwe bayita Samusoni yalina akakazi ke bayita Deira. Akazi kano kamumwako enviiri. Story mugimanyi. Akazi kamumwako enviiri, naye bwe kamumwako enviiri, Samusoni yalina amaanyi nga tannaba kusalibwako nviiri. Naye bwe bamusalako enviiri ze, akazi kano kajja nga ne kamulimbalimba ka Deira, kubanga kaali kamaze okumulyamu olukwe nga bakasuubizza. Ne kajja ne kamulimbalimba paka bwe yayogera ekyama nti amaanyi ge gamulimu enviiri, ne bamuwako enviiri. Bamuwako enviiri, amaanyi ge gonna ne gamuggwamu. Bw'atyo Samusoni n'aluzinga amafuta ge, n'aluzinga amaanyi ge, n'aluzinga ekitiibwa kye, n'aluzinga amagenda ge, n'aluzinga okuyitibwa kwe lwa kintu kimu kyokka kye baamukola ekyokuba nga bamusalako enviiri, ng'akakazi kano ge bayita ka Deira nga kamuliddemu olukwe. Awo waliwo enjiri y'amaanyi awo, situjja gigendamu. Sobola otamukwano gwange gwe omukyala nga bakusazeeko enviiri, manya kigenda okujja bulamu bwo kiba kiswalo.
Mukama oluusi akuwoningira nawo ng'oyinza olina ebintu bye weeyingizaamu, oluusi olina ebintu by'olaba, oluusi olina emikwano, oluusi olina relationship gy'oyingiddemu n'otanga bakusazeeko enviiri, manya mukwano gwange the end result ogenda kuba ng'oswala. Ekitiibwa kya Katonda kigenda kuba kikuvuddeko, amafuta go gagenda kuba nga gagenze, destiny egenda kuba nga egenze. Mukama yeebazibwe. So olw'otanga bakusazeeko enviiri, manya mukwano gwange Mukama Katonda akuwoninga. Oba ng'olina ekintu ky'obadde ogenda okuba ng'oyingiramu ng'obadde obuuza Katonda n'otanga bakusazeeko enviiri, manya mukwano gwange ekintu ekyo Mukama Katonda akikugaanye Luganda. Osooka otanga olaba omuntu akusalako enviiri, omuntu ng'omuntu personally, oba olina okuba ng'obeera careful n'omuntu oyo. Omuntu oyo ayinza okuba nga agenda kuba nga atattana destiny yo, atattana amagenda go, wano kyali ku bakyala bokka nga bakukola ki, nga bakusalako enviiri. So bw'ola otanga mwami wo yakusalako enviiri, manya nti mukwano gwange wandiba ng'oyolekedde obuzibu, wandiba ng'ogenda kufuna mujjawo, kyandiba ng'ekitiibwa kyo ng'omukyala kigenda kuba nga kikola ki, kigenda. Ekyokukola kyakuyomba nedda, ekyokukola kyakuba ng'osaba olwana olutalo. Okay, olwana oluki, olutalo. Bw'ola otanga mukwano gwo yakusalako enviiri, nga bwe mbagambye nti Mukama Katonda aba agenda kubanga si Mukama, sitaani aba agenda kukozesa omuntu oyo okubanga azikiriza obulamu bwo, kubanga akuleetera ekiswalo. Omanyi waliwo emikono gye tulina nga giringa nawolofu chameleon. Sitaani ng'asobola ogyetamu kuleeta deception, omuntu oyo ng'agenda kuba nga akusikiriza obulamu bwo. So olina okubeera very careful omuntu okuba nga akusalako enviiri mu kirooto gw'omukyala. Omukyala bwe otanga bakusazeeko like part yo ey'enviiri, like osobola otanga osazeeko ekitundu, waliwo abalota ekirooto ekyo ng'asazeeko kitundu kumpi makati ng'ekitundu kigenze. Kubanga oli mufumbo, most of the times oba ogenda kufiirwa omwami wo. Omwami wo aba agenda fuuka namwandu ng'osazeeko enviiri ekitundu. Okay, part emu ng'ekoze eki, ng'egenze. So olina okubeera very very careful mu kirooto kino. Ekirooto kisi kyolaba n'odda buzzaawo. Osobola otanga oyingidde ekkanisa empya, oluusi obadde oli mpya mu kitundu, oba olina online ministry gy'oyingiddemu oba ki kyonna, ng'olowooza kya Bakatonda n'otanga bakusaliddeko enviiri mu kifo ekyo. Mukwano gwange oba otanga bakusazeeko oba enviiri naye nga kinvolovingamu abantu abo, mukwano gwange olina okuddayo n'obuuza Katonda ku kkanisa eyo, kyandibanga ekitiibwa kya Katonda kigenda kukuvaako, wandibanga bagenda kubeerawo mukwano gwange kikuvaako mu ekkanisa gy'oyingidde. Mulina okubeera beegendereza, si buli agamba Mukama waffe ennaku zino nti ogenda kumala gagamba amiina. Amiina, tutuule wano. Yesu ebazibwe. Waliyo ba destiny killers, waliyo abatta. Osobola otanga olaba oli mu saaluuni baba kukolako enviiri, olina okubeera omwegendereza nnyo ku kirooto ekyo. Most of the times kiba kirooto kirungi nga bakozeeko enviiri, olaba n'onyuma bulungi nnyo. Kidda ku sayidi eri gy'owulira, kidda ku sayidi eri ya pride, ya power, ya glory, ya destiny, purpose and anointing. Mukama yeebazibwe. Olaba kukozeeko enviiri. Nawe kino soofuna ekyoto nga kino nga mbutuufu nawe weewulira ddala ng'otambula bulungi ne Mukama, nga weegendereza, ng'onoonya Mukama, oli mu kusaba na kusiiba, n'ota ekirooto nga kino Mukama Katonda aba akulaga nti nno bw'otyo bw'oyimiridde mu nsi ey'omwoyo. Abamu osobola otanga kituufu enviiri basalako naye nga ziddamu buzzi kumera, nga zimera. Manya nti ekitiibwa kyo oba nga bakozeeko enviiri nga zibaite kuli naye nga zikomyewo, ekitiibwa kyo kiba kikomawo mukwano gwange. Kubanga bwe tulaba Samusooni, kituufu kiri nti enviiri baazimumwako ne bamutungulamu n'amaaso ne batandika omuleeta okukola nga comedy nga waliwo emikolo nga muzibe nga bw'atomera ebintu bwagwa bwe baseka. Omusajja yali ow'amaanyi. Looza otegeera nti ekitiibwa kyo bwe kiba kigenze oba ofuuse katemba, amagenda nga gagenze, papasi yo ng'eweddewo, oba ofuuse kyakusekererwa kubanga ekitiibwa kya Katonda kiba kikuvuddeko. Samusooni yabonaabona nnyo naye enviiri ze zaddamu ne zimera, ne bumerako obuto, zimerako olw'ebbanga, kubanga enviiri ziddamu ne zimera. Bwe bwaddamu ne bumera yali takyalina maaso, atakyalaba, bali baagamutungulamu okwongera okumunafuya. Neegayirira Katonda n'amuwa amaanyi. Neegayirira omusajja n'amugamba nsembezaako ku mpagi y'ekizimbe. Yakwata ekizimbe n'akikuba ku ttaka, abantu ne bafa n'okusinga be yali asse mu bulamu bwe olw'okubanga enviiri zaali zizzeemu okubanga zikola ki? Zaali zizzeemu okubanga zimera. Amaanyi ge ne gakomawo, n'akwata ekizimbe n'akikuba ku ttaka, n'afiiramu n'abantu bonna abaali bamufudde ekyokusaaga. Era Katonda n'amuddiza amaanyi obulungi gumu, naye enviiri zaali zizzeemu okubanga zimera buto. So bw'olabanga mukwano gwange
enviiri zo zibadde mbi ne bazikolako, manya nti ekitiibwa kya Katonda kikomyewo eri obulamu bwo, amafuta ga Katonda gakomyewo eri obulamu bwo, destiny purpose yo ekomyewo eri obulamu bwo, era mukwano gwange oba olina bumaintaininze ekyo already kyolina. Obeera musajja n'oloota ng'okoze enviiri, manya nti mukwano gwange ate gwe bibi eri obulamu bwo. It's the opposite, kibeera kiswalo. Omusajja okukola enviiri kibeera kiswalo, wabula bw'oloota ng'osaza enviiri nabagambe kiri opposite. Omusajja bw'oloota ng'osaza enviiri ng'olaba olabika bulungi, kubanga omukyala bw'asala enviiri alabika bubi, omusajja bw'asala enviiri alabika bulungi. Mukwano gwange kiba kirooto kirungi nnyo, geze mu saluni nga bakusaza enviiri zo bulijjo z'osala, bane kusala enviiri n'olabika bulungi, kibeera kitiibwa, babeera mafuta. Kibeera kirungi nnyo mukwano gwange kubanga g'omusajja bakusaza enviiri n'olabika bulungi. Wabula obeera n'amaviiri amabi, bw'olina agaviiri gakulu amaviiri mabi, vice versa. Okay, kiri bizeni okuluzinga amafuta go, okuluzinga papasiyo, ekiswalo, okujja ku bulamu bwo, n'okuba ng'oluzinga amaanyi go, confidence yo, n'okuba ng'oluzinga amagenda go. So naye obulanga bakusaze bulungi n'onyuma, naye mukwano gwange ekyo kibeera kirungi nnyo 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 ddala. Osobola okuloota nga olaba omuntu asazeeko enviiri zo, osobola okuba ng'obuuza Mukama n'omugamba Mukama ki ekyatuukawo, n'olaba nga bakusalako enviiri ne bazitwala mu ssabo, oba nga bapulaninga, manya Mukama Katonda bakulaga ki exactly kye baakola. So ekirooto kino eky'enviiri basically olina okutegeera ekirooto kyonna kibadde kitya. Ekirooto kyonna kibadde kitya. Aba mulooto otudde bakusiba ebiswayiri, otudde bakukola enviiri. Bw'oba ng'owulira bulungi mu kirooto ekyo, oluusi pasitawo, oluusi mukyala musumba, abamu oluusi oli mu saaluuni. Bw'oba ng'owulira bulungi mukwano gwange, ebiseera ebisinga ekirooto ekyo kiba kikiikirira sayidi ennungi. Wabula bw'aba nga mulabewo, baffe balokete tubeera n'abalabe baffe kubanga Bayibuli tugamba okubaagala, naye waliwo abantu b'omanyi mu butuufu ng'ono ye ng'olaba yakuli mu mutwe gwo n'ebyasiba tobitegeera. Manya mukwano gwange ebeera deception, abeera mulabe, be bakamiliyoni abeefuula nti bakola ebirungi naye nga ekituufu kiri nti baba bazze kuzikiriza, be baddeeyira abali b'enkwe. Yali munne ng'amuweeweeta, Ddeeyira ali ku Samusoni ng'amuweeweeta, kumbe eno bamumwako enviiri bazikola ki? Bazitwala. So bulawo omuntu yenna nga mulabewo naye nga yali mu mutwe gwo ng'ate byakusiba tebitegeereka, nawe kennyini toli comfortable, oli ku bwonkenke, manya mukwano gwange ekyo tekijja kuba kirungi n'akamu. Omuntu oyo aba alina byakola behind yo. So what to do, olina kuba ng'osaba, si kumugamba nakulabye, nakuloose ng'oli mu nviiri zange, okolamu ki? Mukama yeebazibwe nnyo. So bw'oleta ekirooto kino ng'enviiri zo zisaliddwako, ebyokwekeberamu olina okwekebera n'olaba embala yo bw'eyimiridde. Bw'oba ng'obadde olina byokola ebitali bya Bakatonda, n'oba ng'obivaako. Oba ng'olina relationship gy'oyingiddemu, ddamu obuuze Mukama. Oba ng'olina ekkanisa gy'oyingiddemu ne bakumwera enviiri, ddamu obuuze Mukama. Tomala gayingira mu bintu. Ekyo kyonna ky'oyingiramu n'olaba ng'oluzingiddeyo enviiri zo, manya mukwano gwange oba olina okuddamu okunfamige n'Omwoyo Omutukuvu ku kintu ekyo. So oba ng'olina ekirooto kyonna kye wali oloose kikwatagana ku nviiri, kitutere mu comment section, tujja kuba nga tukyanukula. Naye ng'ekirooto kino kimanya abakyala mukiroota nnyo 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 nnyo. Kale mikwano mbeere bulungi, mweraba. We are the chosen ones, shining like the morning sun, walking in His holy light, guided through the endless night. Faithful hearts and hopeful eyes, heaven's calling, we will rise. Blessed and strong, we won't bend, in His love we'll ascend. We are the chosen generation, the beacon of His creation. With hands raised high, we touch the sky. In His grace we find salvation. Together we face the storm, heart to heart. We are born in the glow of His embrace. Every trial we shall face, in His name we stand as one. Every race beneath the sun, bound by love will never break. In His truth we awake. We are the
the chosen generation, the beacon of His creation. With hands raised high, we touch the sky. In His grace we find salvation. Together we face the storm. Heart to heart we are born. In the glow of His embrace, every trial we shall face. In His name we stand as one. Every race beneath the sun, bound by love will never break. In His truth we awake. Oh, we are the chosen generation, the beacon of His creation. With hands raised high, we touch the sky. In His grace we find salvation. We are the chosen generation.